Kiryokanga nekituuka ku kiryokya tetwanditegedde. Omanyi akaseera gobe kasooka kungangalira mu kapanga. Gwe n'olyoka omanya nti waliwo ekigojeera. Embwa tekaabira gumba. Nange siigambe nti seetekera lugambo lwa njala nga gy'obeera ndiiridde. Ababadde beebuuza munyaga byanjo nyweredde. Nammwe eyo munywere, munywere, munywere ng'abaaziza omutaka oli ow'ekibira so si mukulu. Omanyi munnange omuyiggo ogwa mukulu gukira ogw'omutaka. Kaba akaziri bano kennyini ng'asanze gabugala ku luyanga anti nga gibali ku mitwe ng'eyabuulira ow'olugambo. Naye nze sijja kukulunga nnoga okufaananako oli agamba nti ate amatata bategaajyase oba okukulunga amalusu ng'enkuyege ey'ekyanda. Ye nze musisibo sajofure munabusiro nkonge ya muvule natagwira kiya kimu kiwoowo olumunyo gwa vuu atalina mazzi talya saava omwana owaabambejja omukenkufu mu lulimi oluganda era saabasonyi waalwo mu nsona lulimi eneyi ekinini empomera ennyira enyumira abantu okwerolola seŋŋendo nnabulamu era kawoomya lulimi mu bisooko byonna mu binnonoggo byalwo. Ku luno nno nzizize n'akanyomero k'entuumye ebyenkizo ebikolebwa nga batikkira Kabaka. Kubanga tuli mu mwezi namwe gwe mumanyi obulungi ogwakasambula ogw'omusanvu. Empologoma yatikkirwa muline zooba mwenna mujjukira bulungi. 31 Kasambula 1993 kyabyafaayo. Kale nno nga tusemberera amatikkira g'empologoma ate nsazeewo okubawa mu ebyenkizo ebikolebwa mu kutikkira. Kubanga bingi emikolo n'obulombolombo bukolebwa mu kutikkira amakulu gaabyo abamu tegabategeezebwanga nga kano ke kadde gatandika ate okubategeezebwa. Muno nja kubalaganga obulombolombo obw'enjawulo obukulu okugattako emirimu egikolebwa abataka n'abaana b'abataka ku mulangira yenna ng'ali Obwakabaka. Bitegiirwe bitegiirwe bazzukulu bano biba bitegiire. Omulangira bw'aba alya Obuganda obanga asikira Nnamulondo ey'abajjajjaabe bamusumika era bamwambaza eddiba eri ensolo. Nayo wange wali otuteeka akaseera ne weebuuza nti nsolo ki eyo era ddala lwaki oba bubaka ki obukusikiddwa mu kyo wali okyebuuzizzaako? Baali bakikugambyeko. Kale alumirirwa yaggulawo gwe luma bulumi gumba amazzi gawole nange nkuyiire nkuwa akanyama akabisa owuute ku tuzzi anti okoonye ku mmanvu kuzuukusa kawundo. Bino bye njagalira ddala. Eddiba eryo libeera lya nnyana era amakulu agali mu kino nti ono yasikidde kimera, ono yasikidde kimera, otegedde? Era ye kimera yennyini kubanga tujjukira bulungi Kabaka Kimera bwe yali ava Bunyoro okujja okusikira Obuganda yajja ayambaziddwa amaliba agennyana ate era yalina amaliba mangi ye kennyini gaali mangi nnyo. Ekyo kyamutumisa n'erinnya Bisaato Byomere. Nabagamba Abanyoro baamutuuma Bisaato Byomere amakulu nti omugagga ow'amaliba. Era jajjawe Mugema yali mwambaza ate mukimanyi bulungi Mugema kyava mu kuwonya kubanga okugema kigambo kya lunyolo kitegeeza kuwonya. Yawonya Katumba ye yawonya Omulangira Kimera. Oba munnange yandibadde ngambe ntya kuba Katumba ono yali mukwano nnyo gwa Wanyana. Yali mukwano nnyo gwa Wanyana. Wanyana ye yali nnyina wa Kimera. Ye yamuzaala ye Namasole we Wanyana ow'ensenene. Ate yali muka Kabaka Winyi. Kale n'oba olyawo Kabaka Winyi yandibadde atta Omulangira ono ng'azaaliddwa oboolyawo. Naye amagezi agaakolebwa Katumba gaawonya Omulangira Kimera era najja n'asikira Nnamulondo ye Buganda. Kale nno bw'abanga Omulangira alya Obwakabaka kisaanidde era kigwanidde nnyo okubeera nga Mugema jajja nga ye jajja wa Kabaka amusumika
oba amwambaza eddiba lino yenjogeddeko eryennyana. Ebyo badde obitegedde, obadde obimanyi ebyo abange kasitu obitegedde. Nagenda ne kyebangambye ng'emmeeme etodde kale abange bagamba olyako entono nga tezirumira naye nze nsigaza ga luyovuyovu. Omanye kimu bandi tasena bando olujjo terubega mmere. Nammwe mulabye ku lumooli olweyolekedde ku nnuuni y'olusuku temubuuza embuubuuti. Anaasooka sebinaagina awasa mu bootwa. Kale mutandikire awo okutambuza obubaka era n'okububunyisa. Mububunyisa obuntu obubaka buno mubuwulidde bubune Obuganda bwonna. Mubuulire bazzukulu bannambi eby'enkizo era babitegeere. Baluddewo okubitegeera nanti ekiri ku mulungi kimanyibwa dda naye kaakano kasita babitegedde. Tambuza obubaka buno. Kimunnabusiro yagambye bino nabyo bikulu. Omanyi omuwulu kali kyejo alyazzaamu mutanzi naye abange ebintu birabika nga bigombaganye akaddeko kankanulidde obudde bugenze. Kaakati nno obudde bunzibiridde nti ate sula nedda. Kwa mwezi yasigala mbaale abalasange mugundiire kitumbi atumbiire awangaale sekkesa.